Oluvannyuma lwa following gye tulina kuteregulwa mu kulankinga movie eno ng'esinga, tusazeewo tugibaletere ku YouTube channel yaffe nga movie update. So nawe yandyagadde okugirabako, nawe ogendeyo nawe gitryingeko ogirabeko. Eno movie erimu macho arts, erimu bali bakabaka mu kukuba, erimu abasajja abamanyi kye bayita macho arts, ate comedy action, erimu omugere, erimu ekitala, erimu kale ye movie gye bazanyira mu mbeera nga buli muntu ali wano yandyetaaze okugiraba, naawe ali kuno wandyetaaze okugiraba. Eyitibwa etya? Erinnya lyayo kye ki? Subscribinga ano ku Jinja Media TV. Omala okusubscribinga, genda mu description link okebere link eriyo. Eno seri eri mu butundu, episode season na kweziri okuva ku 1 till the last episode. Movie eno soko subscribinga kuwulira linya lyayo, subscribinga kona ka notification bell, yes, then kona ka yeah, webale ku subscribinga. Then movie eno erinnya lyayo eyitibwa Vikings oba Vikings Guards oba abakuumi ba Vikings oba movie ejudemu martial arts, nga buli muntu ali mu movie eno amanyi martial arts. Movie ejudemu entalo, ejudemu okulwana, buli kaseere ba action, buli kaseere ba action, buli kaseere ba action. Mwebale kwekumirako, mwebale kusubscribinga, mwongere okusubscribinga, mwongere okulikinga, mwongere okwekumirako. Tubabasanyufu musubscribinga. Then yeyeriyo movies enale zirina amanya, like nga Camelot, nayo seri jeri. Tuina seri itiwa Beastmaster, osobola ogyetanira, nayo jeri ya kubumu kubulungi. Heavenly Soul tojisubwa, nayo movie eba movie update. Light and Shadow movie update. Then All on Bow Strings. But subscribe again in the description.